Allergy alinnya. Manyife ba planned kids endwadde zaffe. Allergy. Kasitembera y'obudde ekiwuka mu bweti. Obwa planned kid butumenya. Bannange kati allergy. Yankoloza. Mundetere inhera yange. Junior allergy byebiki. Gwe kabotongo ya kuluma. Abavu mulinde kabotongo. Nanjoka. Ati temwedi waminga. Mulya mulinga bukolwa. Endwadde zaba planned kids asthma allergy byebituluma. Kati mwabanaku kabotongo. Simanya kasa wanna bana. Byebiruma abanaku. Kasa wokumimwa janna bana. Ne banange mwerinda agagalwadde. Nesira bangayo mugagga ina kasa wemimwa kunabana. Banange. Endwadde ziri munsi. Sira bangayo mugagga abina. Endwadde zaba planned kid abera asthma na allergy. Baba gamba kabaka allergy ya munuma era ne muwakana. Tekisoboka. Kubanga gwe enziku ekuluma empanama ekutta kabotonga akuli bubi ene bisente bikukutte mmitwe kwegala oyina ebiguuna oluzo bwavu bw'endwadde z'abaavu n'abagaggazi ezibaluma si bwe kiri baby. Oze mbagamba ebintu ne munyigira. Ize mbagamba ebintu ne munyigira, but these are facts of life. Mugende mwedi wa minge. Kwa muntu n'olya kumachawulya n'olya dolokisi utaddemu obutunda n'olya fene nga lwaki tofune biwuka. Diwamu yourself. Amuzimbye obubuto mu sente teri sente zoyina biwuka bye bikuzimbiza akabuto. Mwe mudde waka. Eriyali akafe javazi olubuto gwe luzimbye. Kwafe tumala okulya fats. Oyina okulirako enniimu bakuleetera enniimu. Ne kakyaya akakocha osala amasavu. Omunaku alya fene n'agattako amapeera n'agattamu ekikomando. You cannot live a life like that. Olinga mbuzi. Mubeera mukwegaya mayirungi. Newegaya mayirungi ne olinga mbuzi. Embazo nane zisiba. Bana. At on top of that, ne mugatako buwala jobwalayisi. Ne mufe ebikutuko. Yafudde kibwatukira. Eryo dogo wala jisi dogo. Obuwala jobwe munu obwo bwalayisi. Distiru dibamunwa. Aino kuba mwekirungu. Gwamanyi wala jo yatambuze motoka. Nasooka akocha ebibumba. Kwa onwa bwa bisatu. Mubonye. Simu 7 yababonyabonya nedda bwongo bunafu.